The last show, man, you're gonna be as crazy like never before. I'm like, Katidawa. Mwasibye mutya nno bassebo ne bannyabo muli mutya mujebale gye mutuusaako engalo amannya nze Salisaki era nga mbaniriza wano ku Saki News Yugi YouTube channel. So nkusaba ggwe atanabakubeera nga osubscribinga ku Facebook ugenda obeerenga olikinga page yaffe ya Saki News Yugi. Katate wano ku YouTube kye nkusaba kwe kubeera nga olikinga video yaffe eno webanga ekunyumidde beera nga okomentinga oba obeerenga osharingirako n'emikwano gyo tubeerenga nga tutambulira wamu onako olwaleero mbaletedde emboozi mu nnaku ntono eziyise napostinze ku Facebook page yaffe eya Saki News Yugi nga mbalaga nti Justin Bash yali zayininze oba okusulawo tawulo ku mulimo gwe oba TV kalia gy'abadde akola ne NBS Nile Broadcasting Service enekuweereza nga esinzira enaggulu awaali WBS nga ekulembera omwami Kaliisa. Ennaku z'omwezi nga lumu January omwaka guno 2022 Justin Bash ne mukyala we Lena Nalumansi abavaayo ne bapostinga ku Facebook page yaabwe awamu ne ku Twitter handles nga bategeeza nti Justin Bash agenda kubeera nga akola show ya NBS Hitmaker esemberayo ddala ku NBS that is agenda kubeera nga awumula era tusubira kuddamu kumulaba ku screen yo nga akuweereza Hitmaker. Eranga show eno ya Hitmaker ebeerawo bulirwa mukaga kuva ku saawa 5 mpaka saawa 7 ezemisana nga abadde agikola ne Maka Kiyingi gwe mumanyinga DJ Maka oba Mr. Scratch. Programu eno music show eranga esinze kumanyibwa nnyo oba okubeeranga etumbuka olw'okubanga ekyaza ba DJ aba Uganda ab'enjawulo okuva mu bitundu byonna ne wabweru w'eggwanga ebadde ebakyaza eranga programu eno ebadde enyumirwa nnyo abavubuka eranga bakyaginyumirwa kubanga yo ekyagenda mu maaso katusubire birungi byokka. Kati Justin Bash mu ngeri y'emu buli lwa mukaaga abadde atera okujja n'abeera nga akola show eya NBS SNL oba NBS Saturday Night Live ng'ali wamu ne Zahara Toto, DJ Loja, DJ Mase, MC Isaac, neba MCs ab'enjawulo neba DJ batera okubeera nga bakyaza. Okusookera ddala oyinza okwebuuza nti Justin Bash yani. Justin Bash ono amanyaga amatuufu ya Justin Bashima ng'ono azaalibwa omwami n'omukyala Derrick ne Damali Ssematimba nga bano batuuze ekyengera Mugongo era nga ono second boni waabwe mu famire ey'abaana abataano. Justin Bash ono musajja muyigirize era nga alina diguli okusookera ddala sekendule ye okuva mu senior 1 paka senior y'omukaaga yagisomera ku Busoga College Mwiri kati bwe yamala senior 6 n'ajoyiningirawo Makerere University Business School oba Mubuzi wano e Nakawa era eyo gye yafunira degree yasooka oba bachelor's degree mu business admin na majoring mu finance kati wamala degree eyo yasobola okubeera nga ajoyininga Uganda Management Institute oba UMI eyo gye yafuna postgraduate diploma na majoring mu marketing management okutwaliza awamu nti abino ebya media teyabisoma wabulanga kyali kitone era ebiseera ebisinga nti bapresenta abasinga wano mu Uganda etera kubeera talenti yesobola okubeera nga ebayisaawo era nga NBS agikoledde emyaka 11 watuse ekiseera naga nti owaye kaberenga awumbulamu nga awa omukisa omulala omuntu ayinza okwebuuza NBS yagijoyininga atya kati NBS nga etandika yatandika 2008 naye nga okutandikira ddala nti yali 2007 kati kini Kaliisa naberanga ajigulamu 2008 kakati waliwo omusajja mukulu gwe bayita Chris Wanoberenga sawa zino ye programu manager wa NBS yavayo lunaku lumu naberanga akwata CD okwali ekinna Uganda naberanga ajiwa Justin Bash kuba bali bemanyi namugamba nti soko gende oberenga olaba gundi efilimu eyo naye making sure nti CD ojikomyawo oberenga ojinziriza kati mukujiza yete yamanya nti kali kakodyo ka kumutoza ne bali kodinga TV show eyasookera ddala era ye okutwaliza amu nti teyalina nnyo interest mu kubeera presenter wa TV so mukomyawo CD eyo yasobola okubeera nga amubuulira nti
lwachi no kumwagalisa no kumusenda senda namuga lwachi tutandika okola ku TV stone bali codinga gundi program yabo yasoka neberanga ya chikuba bulungi kati waitawe ebanga NBS hitmaker shonge mazo okwatayo awuwe nyini gundi weyamalo weyaberanga ajoininga program eyo chiinji oba DJ maka eranga okutwaliza awamu nti Justin Bashi yabera yamuleta ono omusajja ono abadde wansasage nnyo eranga ina energy yamanyi mu ngeri gy'abadde aweerezaamu eranga challenge yamanyi asinze okusanga nti abantu abasinga babadde tebategeera style ye gy'aweerezaamu naye oluvannyuma lw'ebbanga ng'akifa bakula bagenze mpola mpola nga bakitegeera era bwatu weyaviddeyo okubeera ng'asalawo okubeera nga awummula omulimu guno. Kati abasinga abebuuza nti Justin Bashi oluvannyuma lw'okubeera nga alizayininga kiki kyagenda okubeera nga zaako okusookera ddala okulizayininga kuno oba okubeera nga yeewummuzaamu obutaddamu ekkola na NBS kwabadde kusalawo okwenga y'omuntu sigamba nti yagobeddwa nti oba yafosingiddwa wabula ng'omuntu omukulu yenna ayina obuvunaanyizibwa osalawo n'ogamba nti kino nkikoze akabanga kansobole okubeera nga njiya ekiddako so kwe kwabadde kusalawo okwe ng'omuntu muntu ajukira anti yasazeewo naberanga awumula emirimu gino asobole okubeeranga concentratinga oba okuwa obudde oba time eri famire ye kubanga tukimanyi bulungi nyonti ono yebba oba husband wa muyimbi Lena Nalumansi yakuyimbira anyongera ne nyimba endala kateranga bayinga ina famire sako n'abaana atenga musajja ono musajja mulimi eranga inane company ya music manyidwa nga Sweet Dream Music omuli mukyala wono eranga akolanga manejawe so kutwalizaamu yasazeewo kubeeranga obudde obusinga abumalira mu business yenga ye omuntu ya Sweet Dreams n'ebyobulimi inane company etunda ebyokwambala kati gy'asobodde okubeeranga asalawo okubeeranga obudde obusinga nga abumalireyo ate nga wenabagambe wali mu kusooka nti omusajja muyivu eyasoma okusinzira ddala finance so bino ebya TV abadde abikola olw'ensonga nti abadde ali talented wabula nga sigwe mulimu omutuufu gwe eyasoma nkusaba okubeera nga osubscribinga gwe atanaba kubeera nga okikola video eno webe kunyumidde agenda mu comment section tuwe comment ate sharingirako ne banno ku Facebook Sakin News Yugi agenda yobeere nga olikinga page yaffe awamu n'okubeera nga ogifollowinga so muganda wange Justin Basima tujja kubeera nga tukumisinga nnyo ku show yaffe eyo ya NBS hitmaker naye tukwagaliza birungi byokka ekirungi nti oli mulamu bulungi oli musajja asobola okukola ebyanaggwano so muganda wange big up webale ebbanga lyomaze nga otuweereza mwera. Undisputed energy king Yana is letting go today. Mwana nabana nabana nabawa badi waba dona waba chikwate mu. Maybe that's when you're gonna realize that there are other people with energy. I introduced a phase and it's about time people take it on, man. I introduced a phase of okwa samira no kuganira ku TV. Believe it or not, nobody ever thought it would be such a big deal. Now I see everybody, every young youth them, which is nice. And they'll never say they were inspired by me. Youth them shouting on TV, just making noise, dancing and howling and everything. That's just in Basse, Banchera, Kesra, Chengram, Mambo Touch. Yes, my job was to make noise on TV. They're joking. He don't come, he's a try it out. I just go there first time. I want to know his joke very constructive. Just opening up your mouth. You Uganda, man. Just a little bit something, let me tell you. Mwana, oina, okula ke kusayin sambula munga to nawakufa, you know. Oina okula ewintu ngevi sayin sobula munga kwengu omuntu. You know. We grow up, go to school, to some of it, tagalo, lucy, but to be mala, gambachi, which to matiki, yingi, do kola guno, muni, msinti, go, yagala, or something. Because me see, a lot of them lawyers, a lot of them, you know, engineers and all that, no,
basangate boba tali mu office wali aliwo bulamu obunyumiro obuzibwe nyo nero akuba hawa do baba baba mulaba ne yebuza buza but you're not living life yo. I suppose I mean right about now I would have been a